basidi omusunsu zigemanya nsonga nno zakubeera nga tugere maaso nokubanga tuyiga engeri y'okwogera olulimi oluzungu. My name is Abasidi Omusunsuzi and I'm here to take you through lessons of learning how to speak English. Ntuuse okubanga mbayisa mu masomo ag'okubanga tuyiga engeri y'okwogera olulimi oluzungu. Abasidi Omusunsuzi ly'erinnya lyange. Ye lwaki neddaddamu? Twakoma lunaku olwaleero. I think this is day 37. Yes, this is day 37. Oba olunaku olwaleero lwe lunaku olw'amakumi asatu mu omusanvu. Twakoma ku lunaku olw'asatu mu omukaaga, aba luyinza okuyita nti day 37. Lwetuba tugere maaso n'okubanga tusoma engeri y'okubeera nga ate tumanya mu luzungu tukozesa tutya ekiseera ekyayise, ekiseera ekiyidiwo oba n'ekiseera ekijja. Jjukira nti abantu bangi ebiseera ebisinga bwe bagenda maaso n'okubanga boogera olulimi oluzungu bakola nnyo ensobi, nga ayogera ng'ayogera kati ate n'ayogera oluzungu nga lwayogera lulaga nti ayogera ku kyajjo, n'aba ng'ayogera kati ate oluzungu lwayogera n'owula ng'alinga ayogera ku kintu ekyolunaku olw'enkya. Jjukira nti mu luzungu tulinawo past. Wakyo oyinza okugamba nti ekiseera ekyayise, tulinawo naawo ekiseera ekiriwo kati. Abo amulala mu luzungu era ayinza okugamba nti present. Present bwe tuba twogera ku kiseera ekyakati tusobola okugamba now oba present. Kadate ekiseera ekinajja mu maaso kye tuyita future kye kiseera ekijja okuba nga kigenda maaso n'okuba nti kijja mu maaso. Ekintu ekisinga okusesa ebiseera ebimu oyinza osanga omukadde nga ye myaka 9 nga naye agamba nze leka nkolerera future yange. Future byebiseera byomu maaso, so bwesanga omukadde ali mu kukolerera future simanyi ddala future kikaati gyawagere maaso n'okubanga akolerera. So mukwano gwange gwe yandaba obanga okyalinamu ku maanyi agakola lozake kaseera ogende maaso n'okuba nti okolerera future ye. So wawula omuntu ng'agamba nti nkolerera future yange, abeera ategeeza nti akolerera ebiseera bye eby'omu maaso. Wabula ate tulina n'abali mu biseera byabwe eby'omu maaso. Mwebaze Katonda obanga gwe olwedde oli mu future yo nga kyewasalirira oba kyewali oyagala akaseera kano kyogera maaso n'okuba nti ate okwasaganye. So tugenda kubanga tukyeyongera okubanga tulambulula bingi nnyo bye tukyalina okugenda maaso n'okubanga tuyiga. Bugambo ki bwe tukozesa nga twogera ku biseera ebijja? Bugambo ki bwe tukozesa nga twogera ku biseera ebiriwo? Era bugambo ki bwe tukozesa nga twogera ku kiseera ekibeera kyayise? Ndowooza olunaku olwaleero akagambo ke tugenda okusooka nako akagambo omanyi tutera okwogerayo nti okwosa ejjo, okwosa enkya. N'olowooza tusobola kuba nga tukikola tutya? Tukyogera tutya ekyo mu lulimi oluzungu? Owange oyagala ngamba omuntu nja kujja okwosa enkya, nja kuyitayo okwosa enkya, nja kubakubira okwosa enkya. Kiki kye tugenda maaso n'okubanga ate tukozesa mu lulimi oluzungu? Tulina kye tugamba nti day after tomorrow. Day after, day after tomorrow, the day after tomorrow. Day after tomorrow kino ekigambo, kino ekigambo kye tulaba, kino ekigambo kye kitegeeza okwosa enkya. Bwobanga oyagala gamba omuntu mu luzungu nti nja kujja okwosa enkya, tubagamba nti I will come the day after tomorrow. Katukole sentensi yaffe, tukole sentensi yaffe. Oyagala gamba omuntu nti nja kujja okwosa enkya, omugamba I will come the day
after day after tomorrow nja kujjo ku center wali aiza kunamba chimbandi kire konange mu Luganda kali katuchiwandi ke mu Luganda nabaka mwe mapandi ko Luganda zisikya akoberera mpandi ka ya lulimi Luganda ntongole yesoma racha abajja mu inbox yangu basi musu Luganda si basomesa nachi emyaka gise mingi nga siri mu somero so nemba nga fokasinze nnyo ku lulimi oluzungu mu fokasinga ku lulimi oluzungu kya kuswavu nengenda nga nzita oba nga nva ku mpandiika y'olulimi oluganda entongole naye ng'ate mu ssomero O-level nina D1 ey'Oluganda A-level nina A ey'olulimi oluganda nze yakulemberanga bannange mu lulimi oluganda naye ate wenatuuka eno ensi nennyonoona wabula omulala ekyo kyagala tukiwandike mu luganda kibira nja kujja Njakujja okwosa. Njakujja okwosa. Okwosa. No, not this. Eyo waita kuwaita nyakubeera. Kuwaita nyakubeera. Chobola amagaba. Epa hika yoli ngurua. Njakujja. Mbaga tolo okwose. Okwose lunyankole wakamba galikwosya. Okwosya. Wawako mategeza bilala. Mategeza bilala. So njakujja okwosa. Encha. You know there is a friend of mine that came in my inbox. I think I will reserve the name, but he told me he wants to learn how to speak Luganda. But surprisingly, I don't know how I will juggle that up. Maybe I will need some funding from anywhere so that I can start to produce how to speak Luganda lessons. Very soon, I'm thinking about that. Maybe if I get a better funding, I will think about doing that. So, I will come the day after tomorrow. Njakujja okwosa encha. I will come the day after tomorrow. Wanobera oyogera ko gwe omuntu omu mugumu. I will come the day after tomorrow. Njakujja okwosa encha. Kati ate obanga oyogera abantu muli babiri oba n'okusukawo. Tugamba tujjawo ayi ke kantu ke tukozesa nga weyogera ku muntu omu ne tukasangulawo ne tugamba nti we will come the day after tomorrow. We will come the day after tomorrow. Tujja kujja okwosa encha. We will come the day after tomorrow. Tujja kujja okwosa encha. So Oluganda tukijjawo ne tuwandika nti tujja kujja okwosa encha. Oluganda then ffe mu Luzungu tugamba we will come the day after tomorrow. We will come the day after tomorrow. So, kana kagambo kafoko senja, tuongele tufuneyo sentence. Enda, tufuneyo sentence yao kubi. Number two. Tukoseyo chigamji, nja kucharidako okuo senja. Nja kucharidako okuo senja. I will pay you a visit the day after
pay you a visit the day after tomorrow. Nja kukyalirako okwosa enkya. Nti bw'oba olina ekintu ky'oyagala okugamba omuntu, naye ng'ekintu ekyo ojja kukimukolera okwosa enkya. Okwosa enkya kitegeeza the day after tomorrow. Kwe kwosa enkya, the day after tomorrow, okwosa enkya. So, my friend that wants to learn how to speak Luganda may tell me that I want to you to translate that into Luganda. Mu Luganda kino kitegeeza nja kukyalirako. Nja kukyalirako. Nja kukyalira. Nja kukyalirako. Nja kukyalirako okwosa enkya. So, Oluganda, this translating this to Luganda, nja kukyalirako okwosa enkya. Nja kukyalirako okwosa enkya. I will pay you a visit the day after tomorrow. Olwaleero tusoma ekintu kiri kimu, okwosa enkya. Twogera ku biseera. So bw'oba oyogera okwosa enkya, the day after, tomorrow. So very much nokuwanga ogamba omuntu, I will pay you a visit the day after tomorrow. Nja kukyalirako okwosa enkya. Tugere wasi nokuwa nti no twogera ku biseera. N'ebintu ebirala bingi, naye kasitowa nti oyogera okwosa enkya. Tugamba day after tomorrow. Okwosa enkya. Oba munfuna bulungi mikwano gyange. Mubeere mubayira. Jukira olunaku olwaleero tugenda maaso okuba nti twogera ku biseera. Tukyuseemu. Wali twayogedde ku muntu omu. Ayi, kati twogere ng'abali bangi. Ng'olina ng'oyogerako nti bajja kukyalirako. Tayi? Nga twogera ku bantu nti no bajja kukyalirako. Olina omuntu kwoli mu kugamba nti bajja kukyalirako okwosa enkya. Osobola kimugamba otya? Kamalirize ne kano, the man behind the camera nga mati akadde keeko. Tugamba nti they. Bw'oba oyogera nti bajja kukyalirako okwosa enkya, oli akubuuza bajja kunkyalirako ddi? N'omugamba nti bajja kukyalirako okwosa enkya, tusawo kano akagambo ti they. Bo bajja kukya. They will pay you a visit the day after tomorrow. Olaba nti oluzungu tetwetaaga kukyusa bingi. Okyusa akagambaaka kamu sentensi yonna n'ekyuka. They will pay you a visit the day after tomorrow. Wano mu Luganda, in Luganda it changes to bajja. Bajja kukyalirako okwosa enkya. They will pay you a visit the day after tomorrow. Bajja kukyalirako okwosa enkya. As simple as that. Just to choose some kagambo kati ng'ekintu ekimaliriza. Aba Sidi Omusunsuzi is my name. And thank you so much guys for always tuning in, subscribing to this YouTube channel. Yagala okwogerako nange ku WhatsApp. The number was there ku screen. If you want to reach out to me, you can contact me via the number that you're seeing on your screen. That is my WhatsApp number. Buli agala okuba nti oyagala kuyigira WhatsApp, osobola okunkonako ku namba eyo gy'olaba ku screen yo. Aba Sidi Omusunsuzi ly'erinnya lyange. Mukwano gwange wiki yali yeemabiga wa kamera. Mukama abankumire, tujja kuba nga tuddamu ate olunaku olundi, mu lunaku oluddako bajjo kuyita day 38. Ciao, ciao.